tosobola kwegalira mukama novira mwawo. Nze banjogeddeko ebintu bingi. Ate nkomeza kumpi. Muka singa kubale kuchanganya nandi yongeddeyo. Naye twali yanandebe ku mulyango ogenga nkonkona nti owangi. Nzize nomune nkubulire ku bigambo by'owulira. Jangu kutachi tusababu bali imbaba likusosho midi yao babo bali imbaba ogerida wabu. Sina jenalinda zi. Noonya mukama. Nebali abogera baba anyi temuja kuda. Tebogera anga kwe chitufu nechi. Ne sitani abakoze santi. Bwebana ayogere nyo. Obikebele kusimu ogemane nzeno sicha agenzi. Neba gendo kuda mo kebele yo. Yeba zibwe yetu wa TV. Bagendo kuda mo kebele yo. Muba ubile kombo gambe jetuli. Jetuli, jetuli. Olimba situla bulunje mikono jombi. Bagambe jetuli. Ebigambo byamwe mubyerire. Kubira mukama engale za waguru mulinye lya Yesu. Ngambia waguru